Musaza ya Kiyinda Mityana, misa ya mazaliwa ga Yesu, ekulembeddwa mu musumba Joseph Anthony Ziwa, era ng'eno etandise n'okutendereza saako okusinza Katonda. Bwabadde ayogerako eri abantu ba Katonda, omusumba Ziwa alaze obwennyamivu olw'ebikolwa ebyekko ebyeyongedde mu ggwanga omuli okutuntuza abaana, enneeyisa y'abasawo etali nnungi eri abantu be bajjanjaba n'ebirala. Abaana naddala abawala bagumbuziddwa nnyo. Bayisiddwa bubi. Naddala embeera enzibu ng'ereetebwa abasajja abamu. Ensolo ezimu ensulo. Olera avumiridde ebbeeyi y'ebintu eyeyongedde okwekanama ssaako omuwendo gw'abanoonyi b'obubudamu ogweyongera mu ggwanga buli lukya, bw'atyo n'asaba abakulembeze b'amawanga okutuula balabe ekiviirako abantu okudduka mu mawanga gaabwe. Batuule wamu balabe ensonga ezo ezireetera abantu okudduka mu nsi zaabwe. Ate mu Ekereziya Lugazi, omusumba w'essaza lino, Bishop Christopher Kakooza, akutidde Abakristu okukozesa omukisa gw'amazaliwa ga Yesu Kristu batambulire mu kitangaala nga beewala ebyo byonna ebibasuula mu kukemebwa. Y'oyo Mukama waffe Yesu Kristu gwe tuzze okukuza olunaku olwaleero nga twebaza Katonda olw'okumutusindikira atukubeko ensikisa. Omubaka wa Bwikwe South Dr. Lume Bayiga nga naye yeetabye mu misa eno avumiridde abasajja abeefudde ekitagasa nga bakakkana ku baana abataneetuuka ne basobyako ekintu ekyonoonya obulamu bw'abaana bangi naddala mu bitundu by'e Bwikwe. Want everybody to be vaccinated so that our children can get back to school and escape the wrath of the adult men who are using them and impregnating them. Yokwekereziya y'omutukuvu yokaana ennakosi mu ggombolola y'e Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono, Abakristu bakedde kwebaza Katonda olw'okubatuusa ku mazaliwa g'omwana we Yesu Kristo. Eno omusumba w'ekisomesa kino Mary Katende akubiriza abantu ba Katonda okuwonga obufumbo bwabwe eri omutonzi basobole okubufuniramu essanyu n'emirembe. Tugezeeko okulaba nti buli kimu kitandikira mu Katonda nga bwe tuwulidde amasomo. Tujja kufuna essanyu mu bulamu bwaffe, tujja kufuna eddembe, tujja kufuna okukulaakulana. Misa eno era yeetabiddwamu n'eyaliko omubaka wa Mukono South Johnson Myanja Ssenyonga ng'onaaze obwennyamivu olw'abantu abeesobola ate abaagala okuganyula mu nteekateeka z'abatalina. Chairman, singa mpandiikirayo abeesonga ekibi kye nazudde mu bantu ate n'abeesobola bayiwandiisa mu byaba bateesobola. Ate mu disitulikiti y'e Kalungu bannaddiini bennyamidde olw'obuseegu obulyake n'ebikolwa eby'akalogo kalenzi ebyeyongedde ennyo mu Bakristu. Bannaddiini okwogera bino basinzidde mu kigo kya St Jude e Lukaya ne mu kigo ky'e Bukulula mu disitulikiti y'e Kalungu mu misa y'okujaguza amazaliwa ga Yesu Kristo. Ebikolwa nabyo bitongole eddembe ly'abantu. Abantu bangi bakusobola okukola ebintu omwoyo ogw'abasaalidde tolati kuba tebaweereddwa eddembe lyabwe nga beetaaga nga bannansi. Bangi babasobola obwereere basobole bali okukola tolati batukukola. Ffenna abali wano tuleme kujaguza bujaguza ate ng'ebikolwa byaffe byongera tusuula wala ne Katonda. Abakulembeze abeetabye mu kusaba kuno okuli Minisita omubezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Ssekindi era nga yimaka omukyalo wa Kalungu n'omubaka wa Kalungu East Katabazi Francis baliko obubaka bwe bawadde. Byakolaki? Kakati tukolere wamu oba wampankalulo oba tewampa nze mubakawo. Eyo nga tuvuddeyo ye omulabizi wa Central Buganda kitaffe mu Katonda Bishop Mike Lubowa asabye abakkiriza okubeera n'emirembe nga mazaliwa ga Yesu Kristu bwe galeeta emirembe era nga bino byogeredde ku lutikko y'omutukuvu Yokaana e Kasaka mu disitulikiti y'e Gomba. Ndi kiwa
kwenyeleiro Yesu tuwa. Ogamidi Yesu kuga. Eulia Christmas ngekumida. Mungeri yemu omulabirizi avumiridde ebikolebwa basedduvuto abagenda bakabasanya abaana abato ne bafundikira nga bafunyisizza n'embuto ze bateyagalidde n'asaba ab'obuyinza babakoleko nga amateeka bwe galagira. Mu kusaka emikono kuno ng'olaba akaana emyaka 12 kalina bbaluwa kaana kakawala naye kalina olubuto ate akalala kayonsa emyaka 13 kasedduvuto alebeesa obuzibu ne gamalako abaana bateriki emirembe olunaku luno olwaleero gwanugwanu nabo n'obubango banoonya ebikutawaanya waliwo okutawuliziganya Yesu azaalibwa. Ate ku kkanisa ya Saint Apollo Chief Bulaya Nkumba abakkiriza beeyiye mu bungi okwetaba mu kusaba kwa Ssekukkulu nga kuno kulembeddwamu Reverend Nathan Mulondo. Babadde abuulira Reverend Nathan Mulondo awanjagidde gavumenti obutateekawo obujagalalo naddala mu biseera eby'okulonda okusobola okuwa abantu emirembe era n'avumirira n'emmotoka za gavumenti ezitagoberera amateeka nti ze zisinga okuvaako obubenje. Ojaguza amazaalibwa oba oyongera okunywezebwa eri endagaano y'obwakatonda.